Genda wa mukama wange sokubimbulire. Ndenja kumwagala mpaka kisya ndogana kwagala kabaka wabuganda. Yebale ko nyabo. Awe jeba. Kale nyabo. Wasibota nyabo. Bulungi nyabo. Wasibyo. Bulungi. Nyabo tubadde suba sawa kubuzaako. Mukama wange mwali? Gyali. Tubadde tusawa mutwitirako. Tumubuzeeko. Sebo wa. Njowe wana. Sebo. Wali abakwagala eno. Mukama wange. Yasanze okulaba. Kale so jora ngoseo. Era sebo. Nadde nyawo. Ndapamuteye. Nyawo. Sireta nyawo. Njeba. Pura mpora nema. Wadde obuze ku mirimo. Nga gyendye wake. Amawulire twagawulira. Nti wafune awalaite ekimyora. Naye ekyo nkiraba kinyirira. Akyaka. Kiribedde wakanga kyendabirira wano. Era olaba n'ono wange. Ngera nange mukolako. Naye anyirire. Naye nze nga ndi mulungi. Nze ndi mulungi kati nzongeza nono. Nze musinga. Nze ndi mukazi mulungi nnyo naye lwakubaga oli mwavu tokkiriza. Sinange ngenda kukola we najja kumpa sene nfuko omugaga. Gukoleko otemagane. Nze nyirira nnyo. Nze ndi mulungi nnyo. Wamanya bwe sikusinga. Ndi mulungi. Ali mulungi. Nnyo ndi kakasi kalungi nnyo. Olwakuba ono tamanyi. Nkigo kyulidde. Omukazi gwe tumufaako ndozole ebirabya. Omukazi mufeeko anyirire. Nyirire. Ate olaba ono nabwe yarankwana. Yanyaziringako nankwana ningana naye mama naremera kwe yanzara. Mama nagamba musajja mufumiro musajja mukiga. Ningamba simwagala. Nagamba musajja mufumiro. Yankaka. Yandemerako naye singa simawe eyanzara nateka munsi. Esari mufumbiro. Kakyembuuza kati mwagalana. Nnyo twagalana nnyo. Okirabye ndowooza. Oba mukama wange ono ye wange muleke. Naye wama ekintu badde tukubuuzako ekituleese wano ekikulu. Amawanga gonna gye gaviiridde ne gatuuka mu Buganda buno gaba tigafufuuse maganda tigalina okuwagira kabaka. Kituufu kyoyogera. Amawanga gaveeyo gonna gabagazi wano mu Buganda. Gaba gafuuse nga era Abaganda. Era balina kweyisanga era Abaganda. Ali gasoobera ku ttaka lya Buganda. Lya Buganda. Oba olina okusinza kisaabu. Okobe mu kiga kobe mu ki naye ng'oli mu Buganda olina okumuwa ki? Ekitiibwa. Saabasajja tulina okumuvunamira. Kabaka Saabasajja magulu nyondo. Tulina okumuvunamira nitumuwe ekitiibwa. Bugenze. Chikumeka Petro netavayo. Mugenda. Tugenda ku church mama. Mugenda kola yoki? Tugenda kusaba. Kapito. Bane Kapito nawe yanguwa. Obudde bugenze. Nandutu bannange sinaba wadde okumaliriza. Sinabaako wadde we naabadde. Sinaba wadde okutereera ondikonko wala. Ebintu naawe obina ebintu bya gundi obimanyi ebyessuuti n'ettaayi. Ebintu olina bikwata mpola si bya papa. Nze nkimanyi toyagala kusaba. Gwa nensibako Nandutu ze saagala bintu bya kusaba. Ye kati Nandutu biki bye tugenda okugenda osaba ku kyaki? Iki kye tutalina. Kapito. Twetaaga okusaba obulamu tubwetaaga. Obulamu Katonda yabutuwadda. Tetuyina Nandutu tetugenza kusaba ku kyaki. Ennyumba tuyina, ettaka tuyina sente, tuyina buli kimu. Kati ntwale ku kyaki. Bingi byokyetaaga. Ebiki? Ebyo tukyetaaga bingi toyagala kuzaala ku baana. Eky'omwana nkyagala naye ate waŋŋamba nti maama we yakuloga oleme kuzaala. Ono Kapito olokompoka nnyo. naye kyana gwe ndowooza olaba ebitoliimu magezi. Nandutu nga nkuloga nkwagaza ki? Kiki nkwagaza? Singa nali nakuloga kyana gwe nandikuzadde ne nkuteeka mu nsi. Mu lubuto sandikulogeddemu. Oyo Kintu gwe nga tolina magezi totegeera. yono Kapito nabikugambirawo. Nabyogerera. Wabyogera kuba singa tewabyogera teyandibyogedde. nedda maama tabyogerangako. Nimba nze mbiyiiyizza. Ndowooza olabi.
kapita mpaayiriza batusonyiwe maama omanyi omala googera buli kyosanze byomanyi ne byotamanyi bansonyiwe maama nze mbadde temumpulira nakumbulira munsirikirako amanyi muli mu kweyogeza ebitakwatagana mbadde muli mu nkisa gwange gwe mutambuliramu singa nali mbaloga mwandibaddemu mu bino byonna gwe wennyini nakuteera eddagala lyange mu kyogero kyo ogwo gwonna mukisa gwange singa saateeka ddagala mu luwombo lw'abalo bino byobugagga yandibadde nabyo mulina kusaba nga mwebazaze mulina kusaba nga mugende eyo muzungireeyo maama ekitegeeza nange wandoga ate singa saateekamu wandifunye omukisa yensonga lwaki gamba tugende mu kyaki twenenye ku lwa maama nedda nnyabo temwenenya ku lwange mwenenya ku lwa busiru bwammwe butategeera mukisa gwammwe gwe mulina gye gwava temusobodde kutegeera nti nze mukisa gwammwe mugende mwenenye ku lwekyo gw'owulidde ne mukama wo kiiza wuuyo amuwagira kati gwatamuwagira gwati wama mukama wange dada gwoba olaba nze kiyinza okunfuula omuganda nze omukiga kyekiyinza okunfuula omuganda nandi mukiga kati oli muganda oli ku ttaka lya buganda ate uyoyogera na luganda kituufu njogera luganda gwe ssebo kati nandiyogedde kinaawe ddala gwe olukiga olumanyi sirumanyi ate nzibatira mukiga kati woba tomanyi olukiga nayogera naawe otya olukiga nga tomanyi olukiga naye ali mu buganda alina okuwagira kabaka eri mpologoma magulu nyondo nozoga uli amanya ge bamuyita wano alina n'amannya amalala yekyukyu beene musota naffe abasajja tumufukaamirira yekyukyu bene musota owulira yekyukyu kati bano bamwongerako ku kitiibwa ekinene kati gwogamba tomuwagira gwe omusota gwe togutya omusota ngutya nawe ogutya gubojja kati enjero gyogutya nnyo tuwagire kabaka enjero ate gubojja nnyo puni kukube enyindo negweri kati tuwagire kabaka kabaka wama mukama wange ono mukyala wange muleke omusota gwoba ogutya tuwagire kabaka oyagala watoyagala olina omumusinza kasoba nga oli mu buganda nze kabaka sina buzibu naye kubanga nze waffe tetulina kabaka newentambudde wambalala wawa tibalina kabaka kati sitobola genda ku bya mukazi wange ngokubanga asinza kabaka munange esinze kabaka wano mu buganda twagera olugero tubogenda ebulyambwa naawe olyambwa nida naawe ate nga tulya kyembwa ni mukyalo owulira fe tujagako mbwa fe titulyambwa kyategeeza empisa z'osanga mu kitundu ekyo z'obeera otambulirako kati kyogamba namwe muri ku side yange eyo kuwagira kabaka maguru nyondo kati gwe nyabo kati kyogamba naawe tuwoje kabale obulungi bukuvaako n'ofuka ng'ono owange si kyekyo kati ojja kusiibuka nganze tebunvaako naye bantwalanga weeyo mbanga mwana eyo mukyala gwe kyotamanyi bano balina owagira kabaka kuba abaganda nebuti tuli baganda tuwagire kabaka wama wuno ne bosi wo akiriza okuwagira kabaka era okumanya nti tuffe tufaana abaganda twagala abantu abagala abaganda kankoye n'emitwalo ebiri okiwulira nooza mu kiga ezawamu mbeyaezadde yanzege katoraba tubadde tutambudde nga tukooye kati enjero gyozituwadde kangende nze nekiribedde tufune gyakunywa tufune byakudya nzikuwadde wakwagala saabasajja kabaka maguru nyondo twesimye nnyo mukiga waffe tweyise obuganda wano mukama wange twagala naffe tukwagala si kibi naye tweyanziza webale nnyo mukyala nindako naawe kale mweraba mmwe tuka naawe kazikumalamu nze mama nze saana yagenda kutya kyono yabinsibako nanduutu ompata okugenda okusala bayibuli eriwo kati bayibuli tumanye ogisoma tumanye osoma bayibuli nze nno saagala kuddamu kumpogganira saagala nanduutu saagala kuddamu byakumpogganira nkooyo obusiru bwammwe ate nina ebizibu byange bingi nnyo saagala kundeekaanira kati mukole bwe muti nanduutu mutambule mugende naye nga temunnaba kuva wano mukole bwe muti mukwate ssente ze mugenda okundekera wano ze ngenda okusigaza nga nkozesa ekirala ssente ezo ngenda kugulako ebyokulya kufumba biki ensonga ey'okubiri egenda okukozesa ssente ezo ngenda kusigala wano waka bw'omu siina muntu agenda akumbeesabeesa
kitegeeza ngenda kunywayo kakiraabu kekagenda okumbeesabeesa. Nanduutu eyo nsonga nkulu nnyo kati kankolebwe nti kantole ku zino essente ez'ekimu eky'ekkumi nkwemba mpaako maama. Owulidde ekyo sikiba kirungi kati maama kwata yanzizza kati weebale wamma awo nno kati kati ate maama omuggyako ssente. Kwata maama zino sente zikumala okutetenkanya byonna totambula tugende Nando tuswala bulijjo nkozesa mmeka ezo sente zimala bulijjo tosala nfumbi Nandu tulekerawo ebintu by'okumpisayisaamu amaaso. Nkunyonyodde bulungi nnyo ne nkugamba ngenda kusigala wano waka bw'omu nga siyina mbeesabeesa. Nina okunywayo kakiraabu kambeesebeese kati zino nywako kakiraabu. Ate Nanduutu olinga nga atakimanyi nti nze bukyanga nzijja wano sirina lugoye. Ezo sente zennyini ze mbadde mundekera ze mbadde ngenda n'okugulako olugoye. Oyagala lugoye kati sokoleeta ezo gulako olugoye ofumbe nako ne bannange Nanduutu tuka naye tugende ku kyaki kati minzaani ogitwalawo okupima abantu ku kyaki. Nyinza otuukeyo nga waliyo abaabule baagala okubapima nkubalya abantu abali ku kkanisa ky'ogamba nyinza okubulayo omuntu gw'empima. naye Kapiito ogwo omulimu gwa minzaani mulimu eri tugenda kusaba kati ogenda kupima abantu oba ogenda kusaba? Nze Nanduutu gwankasa ebyokusaba kati mwe mujja kuba musaba nze ngeno ndi bize mpima bantu. kati olwo ki ekiba kikututte? minzaani giteeke wansi tugende ku kyaki. Nedda Nanduutu nina okugenda ne minzaani yange sigenda gireka. Kale yitawo tugende. Mbadde manyooga owulidde anzuno owulidde awo nno bannange kale mukama oli muzibu singa mukuzaala kiri ekidomola kyange wampaamu Kapiito nenezaalira Kapiito kubanga ate ye antegeera antegeera n'ogwo ogwana gwe neezaalira awo nno. Naye Joan, lwaki wanfudde omuntu omusiru n'otambuza okuva eri yonna yonna ng'ojja oŋŋamba mbu tebaakusasula kumbe nga ate baakusasula. N'ondabisanga omusiru mu maaso ga kanso neewannaluke ng'ennyini n'onswaza n'enfuuka omusiru kumbe nga gw'omanye ekituufu. Kati gwe nkukolere ki? Nkukolere ki ddala? Mbuuza ggwe lwaki tonziramu? Anti. Ate anti biki? Kati wadde oyagala nkole ki? Oyogera ebituufu nze nga waŋŋambye. Omukazi n'enkulwanirira n'enkufiirira ndabike nga bakuwa ssente kumbe gwenfiirira muntu butalina magezi. Anti nina magezi. Toyina magezi Joan. Anti Nalukenge yabadde agenda kungoba. Kati lwaki kanso tewamugamba? N'ofuula nze omusiru. Ate ye anti kyeyali ayagala munjogere. Ewa nange Joan. Nalukenge tiyakusasula. Tampanga kusete yasasula emyezi 2 egyasooka gyokka. Kyokka ffe n'otufuula abasiru. Kanso akimanyi nti yakusasula nange nakimanya nti baakusasula. Anti nze nali saagala kudda mu kyalo. Ekisooka mama wange yaddayo dda mu kyalo gibabeera n'omwana wange. Nze anti saagala kudda mu kyalo nange nayagadde njogere ekyo nsobola osigala wano. Wandibadde kanso mubuulira ekituufu. Anti era Nalukenge yali ngobye. Nalukenge akugoba Nalukenge yali akusasula. Nalukenge bamuwa bwi justice sente azikutuuseeko. Wabadde ofunye omukisa okwogera wali mu maaso ga kanso nti no takusasula kanso n'akuwa ssente. N'ekira ne bakugoba ng'olina akavangatako osobola ogera n'onoonya omulimu omulala. Anti? Ate anti biki? Mirimu ki nze ataasoma? Ataasoma guno gw'okolera wano wasoma. Anti bino byangu bino bya bulijjo mbimanyi. Kiki ky'otegeeza n'obimanyi? Era Joan nkusaasidde nnyo. Kyogamba bw'ogenda mu zi restaurant n'oweereza emmere zo tebakusasula. Oba tosobola kulya mmere n'ekuwoomera. Anti mu restaurant wabeerayo abaasoma boogera enzungu kati nze babyogere mbaddemu ki? Ojja obiyiga. Anti kansigale wano nkole byemmanyi wano ndya bulungi neebaka emmere ya wano ewooma. N'okatunuliranga konna tokamala bumazi.
anti bansonyiwe naye nange nadde sirina kyakukola. Nze sira ne byenkusonyiwanga wanyolonyedde edda erinnya lyange. Kanso yanfudde omuntu omubi, Nalukenge yanfudde omubi, kati oli mukoza mbu bansonyiwe. Genda obayite osabe essonyi nga bonna weebali. Anti Kani nkukolere ki? Nakukyaye era mpulyanga saagala nakutunulako. anti nsonyiwa. Wantamidde ddala. Nkunyonyodde ensonga yange. Sina byentegeddemu naye tombulya nosensi oyo gombuulira. Wantamidde ddala. Nze nva ne maaso tolina makulu gye ndi. Genda. N'okatunulira nga tokamala. Enyumba erimu amajja, enyumba. Zekimulira amajja. Ababita mumwa. Sibe wajjaji. Man, ate jjajja yalese omukozi ewaka. Obadde kiggwe. Olina okweberera mu boyi wange osimatuka. Agasi sikusimatuka naye. Ojja kukola ensobi. Ama mwana storage. Ani mwana? Storage mamiyo. Obuuza nze obuuza. Kati mwana okulangani wano sekondiremu. Gwe obuuzanga. Nade tuze kundaba ku jjajja. Jjajja yani. Omukola mutwe ku baana. Bye bikuleese wano. Jasi si bye bindese naye nga kyekyo kituufu kirabika. Naye mwana wejja kumulamwa okitegeera. Amwe mwana jjajja mwali munda mwana ye nanyini mwana masiteti ga. Yani. Anti tewali jjajja. Amalabayo. Olaba just tubadde twagala kizza. Kati ekiriwo ffe balasita okitegeera. Ffe tuli bayimbi. Era nze lasita okitegeera. Oli gwe mmanyi omwanozi w'engoye. Jjajja. Mwana ekiriwo kati kyenjagala omanye nze nkulembeddemu nze ndi lasita sijoganya. Kati ekiriwo kizza atuteekangamu amajja. Kati kyetwagala kumulaba atungeremu ku majja tusobole okuseetula omuziki nga gugenda mu maaso. Okitegeera. Kati bebiyo gyali gyali jjajja gyali. Gyali era sijja basobola. Sebo wange. Sebo. Soko gye waliyo abakwagala. Oba tusooke tukookyemu akapega. Munjosheshe. Jjajja. Mwana boya. Jjajja sokoleke. Jjajja gwe Ssaabasajja wa wano kati. Alo. Muyingiddewo. Atuwe tuli jjajja mulo. Ndozo olabi kye nagambye. Ize jjajja mwana storage. Storage mwana. Ndi wanita. Oli kiriya. Ndi kiriya. Jjajja guno gwe mulimu gwaffe. Kiriya wala. Baye jjajja bataye. Jjajja onkubisa. Mbadde simanyi. Mbadde simanyi naye kyakabi. Kyakabi lasita. Kyakabi jjajja. Mwana olaba. Nze kijja kujoganya. Nawe mulimu mulungi. Mulimu guli kwalaliggo. Mulungi. Kati ekiriwo tubaddeyo mwana tuyiyayo pulaani era tukikozeeko nga tuyita mu bantu tubaagalamu amajja okitegeera agama studio butakutawaanya nnyo kati ekiriwo ne tugatta obwongo nga tulaba eddoboozi mwana likoowa otuwe ku majja tufuneyo omuzindaalo ge tuteekamu wali mwana soke tukooke ate batongere amajja boyi wange lasita amaza sinza bongera sente nemba mufa ataleka mu sente mugera mu studio kuba kuyimba sabuulira ku TV tetubulaba mwana boyo nonsonyi wa mwana ekyagena ekitukwata kikenigeto ono abamufulumya ennyumba mwana ate nga nze nasekyewo Banyabo muli mutya? Ono si ye sister wa Robert. Ye buzibu ki? Bannange imana ni nziza. Ya. Wawona? Nabona. Chichi. Omanyi ono bwe nabasisingana nga mbasabiriza. Ye yankuba ekigo nemenyeko ekigere. Naye nga wali wamenyeka gwo. Naye namenyeka ge mazima. Ono kenyine yankuba ekigo. Inda. Naye nga ddala ninaga amaanyi kweri agakuba omusajja ekigo ne mumenya n'okugulu. Ate omulalu aba ategeera naawe teweegaana.
Munange omanyi nkola ku bbaala lya Robert. Kati nali ku bbaala Robert najja n'angamba sister wange mulwadde. Yagudde eddalu. Jangu nyambeko tumukwate tumunyweze. Saali mubi bambi saagana. Najja ne tukutuukako wali mu bitaka nga weesiiga. N'angamba yoyo. Najja nenkunyweza naye wabula mulina amaanyi Abaganda. Wankwata n'okuba tewakoma okunondinyako. Kigere kyange bambi ne kimenyeka. Chokanero watusanga notusabiriza sente mogena mu ddwaliro nga muganda yange yakola. Mwe mwalowooza mbalimba naye nali sibalimba. Esente ezo zinakunganyanga nengenda mu ddwaliro. Maye nagendako mu ddwaliro eyo omusawo nansabye emitwalo 10. Nga sirina gye nzija. Ne waliwo abazirakisa bage banyambako nensasulayo. Naye gwe omuvubuka omutaako ngambye okola. Ddala n'obulwa sente zikutwala mu ddwaliro okwejjanjabisa. Munange sente oluusi mba nazo naye okusaawa eyo nali sizirina. Kati okuguluko kwatererera. Ngenda ntereera naye kizibu kyenina wabula lwakuba bakyamaanyi eri mu ddwaliro. Bakubanja sente. Kati bamanjayo emitwalo 2.5. Ezo ze zalema Robert okuwa. Kyamanyi yandizimpadde ne kisooka ku bbaala takyajja bwe mukubira akasimu takwata. Ze nali manyi oba okyali mulwadde adye yakujjanjaba. Anti 2.5. 2.5 zokka. Muganda ogenda kwata sente ozimu. Omuvubuka muyaya atambula asabiriza buli omu. Sitaba mubanja nga bwagamba. Wama byakugamba kale bituufu. Nasabirizanga sirina nyamba. Kati ezo ze nasabirizanga ze natwala mu ddwaliro. Kati ku ssaawa eno bamanja 2.5. Muwaka sajja mu nsawo yo naye. Bwoto manyi yaye bakibuga. Mpulira zinnumanga ezange. Kankuweyo zino ndowooza tanto oyinza kufeiringa zifuna. Ndakuyiya. Urakoze cyane. Kati akuvumye buvumi bw'omuwadde sente. Asimuvumye ngezezaako mugamba mu yeebale nnyo yeebalire ddala. Kale. Ewaffe ye bufumbiro mayenze ndi mufumbira. Waliyo abalalo naye tebaba na maanyi nga ge walina. Ate tokisussa. Balibo baba bannafu. Kyamazima Katonda w'amaanyi nnyo. Muganda tugenda no tumuviire kasaba kuwadde sente. Beera bulungi. Kale weebale nnyo nnyabo weebalire ddala. Kale. Naye abantu nga mukola bingi. Waswala. Nenkwata amagya ge wali otuwadde boy wange. Ekyaddala nengatta sulira mu kikenigette ennyumba ne batukuba. Nga tuzze mazima wamma ng'oba oyagala sente zisinga ku zaffe osule mwana mu bbanga lwesingako kweno. Tuseemuko ku magye ogusimba. Jasi mwana jasi gezesa bugezesa ositegeera. Mulo jajja mulo nkubulira amazima. Walayi jajja nze kyensaba mulo tubeereremu. Rasta sinza kwongera sente mu bintu ebyo bitagwa. Nze komye okuluno nga tuli mu layini bwe gufuluma omuziki wali jjukira kati abantu batutegeera ate okimanyi. Era bw'otusuula mwana oba osudde. Nabatwalanga okukola nga temwagala ne mbatwala ku nnyumba temwagala kukola. Kati sera ate zinabo eza studio ate zemwasasulamu ennyumba. Mwali mwagala nkole kinze. Ate mwagala ndala. Rasta amajaja amazima genyini. Ono sente yazitwaliranga sexy. Ositegeera. Ono gwola balina ebisiraani. Mulo jajja. Nze amajja wagampa wagatuwanga wagakwasa ngono zito wagankwasako ositegeera. Ono yagatwaliranga sexy ne bagalya bombi. Ositegeera. Mwana tonnekwasa. N'oli kasajja kabi nnyo boy wange. Beera ku mulamwa. Jjukira nti nakuweerayo amagya. Okitegeera. Mulo nakuweerangayo amagya. Kati amma olaba ekiriwo. Twagala mwana byonna ebyaliwo ebikadde otusonyiwe. Tubize bali. Mwana otubeereremu. Kubanga kitwagala tufuna amagya ate nga gava mu muziki. Okitegeera. Ebyo nabivaamu. Kati ndi wane mukazi wange waka. Sinza kuddamu batekamu sente. Azi sente ziteka mu mukazi nakola omulimu n'afuna sente. Ajaja kati tukole bwetu. Ono agende ositegeera nze opromotinga enze kakwanga ono wabisiraani ye kuva dda tebamunaaza lweza. Ze bannaaza ekifo abakazi jajja. Ositegeera jajja. Ze bannaaza ekifo abakazi ono tebamunaaza ekifo abakazi. Ekifo abakazi okimanyi? Ekifo abakazi? Nkimanyi. Kye bakunaaza? Bannaaza ekifo abakazi. Yes.
kimanyi jajja kiba kiteeka mu kyogero kakati jajja ono ye tumugyewo oyingizeewo nze mu sisitimu kuba omuziki onadde musakala olina akatima akabi era kyovula abakunaza kifa bakazi oli musiru kifa bakazi kati tunoonya abakazi oba tunoonya sente ati kyamukisa bamu ama ekiriwo tusonyiwe mulo tugende tuwa amajja tugende tufune omuzindaalo lasa singenda bongera sente era mugende n'ogenda naye kansuubira mwana nti ono demu mwana siye yakukyusa kansuubira si yakujja ku layini yaffe nakujja ku layini ye kitegeera wajaja waliwo tutegeera mwe nabawasire mugana okwesa omukisa ogwo mwali mwagamba kolera ekinzi boyi tugende naye manya obuzibu buliku ate mwana naye mwana we